Mutima nyambadde Yesu engalo ne boolabanga nnyimba sanyuka mutima nyambadde Yesu weeyagale bange ne boolabanga nnyimba ntenda mutima nyambadde Yesu ne boolabanga nnyimba sanyuka mutima mulimu Yesu ne boolabanga nnyimba ntigita mu mutima mulimu Yesu omugalo ne boolabanga nnyimba ntenda mu mutima mulimu Yesu ne boolabanga nnyimba ntakala mu mutima mulimu Yesu ne boolabanga nnyimba ntenda mu mutima nyambadde Yesu ne boolabanga nnyimba ndigita mu mutima mulimu Yesu bange ne boolabanga nnyimba ntenda munda mu nze mulimu Yesu obulamu bwange bulimu Yesu ebyange byonna birimu Yesu abaana bange alimu Yesu ekika kyange kirimu Yesu nawe mawerero wawona okukaba emirimu gyegyo kiwe Yesu abaana baabo bakwase Yesu nimireyo gikwase Yesu ebikulu ebyo bikwase Yesu nebolabanga nnyimba ntenda mu mutima mulimu Yesu obasuubira nange nebolabanga nnyimba nkyakala mu mutima mulimu Yesu nebolabanga nkyakala okamala mulimu Yesu musindire okamala kubanga olimu Yesu nebolabanga nnyimba sanyuka munda mu nze mulimu Yesu bulamu bwange bulimu Yesu emirimu gyange girimu Yesu ne mama wange alimu Yesu ne tata wange alimu Yesu abaana baabo bakwase Yesu obukuko bwabo bukwase Yesu basukulu baabo bakwase Yesu emirimu gyegyo gikwase Yesu ebikuwaba byonna bikwase Yesu bikulemyebyo bikwase Yesu basukulu baabo bakwase Yesu ennyumba yeeyo gikwase Yesu ennyumba yeeyo gikwase Yesu nyumba yeeyo gikwase Yesu omusaalaba Gologoosa ebyange byonna byagwa abange ku musaalaba Gologoosa ebyange byonna byagwa ku musaalaba Gologoosa buli mbaana luwangula abange ku musaalaba Kaluvaliyo Busunju yabuwangula Gologoosa abange ku musaalaba Kaluvaliyo obwavu yabuwangula Gologoosa ku musaalaba Gologoosa ekikolimo yakiwangula Gologoosa alina emisamba musaalaba Gologoosa emisamba yagiwangula Gologoosa musaalaba Gologoosa emikindi yagiwangula Gologoosa abange ku musaalaba Gologoosa obutaabasa yabuwangula Gologoosa abange ku musaalaba Gologoosa butafumbirwa yabuwangula Gologoosa ku musaalaba Gologoosa
bufumbirwa yabuwangula amaze obufumbo yabuwangula ku musaalaba egolokesa obugumba yabuwangula egolokesa abadde ku musaalaba egolokesa amabanja yagasasula egolokesa bannange ku musaalaba egolokesa ebirwadde yabiwangula egolokesa abange ku musaalaba eyange yimba ku musaalaba eyange ku musaalaba eyange ebirwadde yabiwangula amabanja yagawangula butofumbirwa yabuwangula obutawasa yabuwangula amabanja yagasasula kugambira byonna byagwa berebesa byonna byagwa sumu yabuwangula bukambe yabuwangula byonna byagwa byonna byagwa afuga Yesu tubimulekere abifuge afuga sikulira afuga Yesu tubimulekere abifuge mukama sikulira afuga Yesu tubimulekere abifuge mukama tubimulekere n'obulamu bwaffe yabutuwa tubumukwase abufuge Yesu afuga Yesu tubimulekere n'ekika kyekyo yakimanyi mukama kimukwase akifuge yekka afuga Yesu bimulekere n'esente tezikuwonyabonya yazitegeera bimukwase abifuge kabaka afuga Yesu tubimulekere n'omubiri gwogwo agumanyi Yesu gumukwase akuwonya ebikuluma byonna afuga Yesu afuga mukama tubimulekere abifuge kabaka sikulaba bwoyimba yimba n'amaanyi mubukire amagulu agawonye mubukire Yesu abifuge Yesu amagulu g'oluluma buka mubukire amagulu agawonye agafuga mukama bimukwase yabisobola byonna afuga Yesu mulekere musitule waggulu mulekere abifuge mukama waggulu mwemuse abange bwe mwemuse afuge mu bulamu bwo yabisobola yeka yayinza afuga
tubimulekere abivuge kabaka afuga Yesu afuga Yesu tubimulekere abivuge afuga Yesu Sukulina Harinamani Yesu afebira byonna harinamani harinamani Yesu afebira byonna harinamani Tumugarukire harinamani garukira mukama mugarukire Yesu atebire byonna harinamani lukirabona harinamani Yesu afebire byonna harinamani obudabona mukama harinamani sukulira Emisaba yajiwambula harinamani Yesu waffe obudde bwonna harinamani natamba Yesu natambira bonna natamba Yesu natambira bonna Yamawe natamba Samba najitamba natamba Yesu natambira bona Yamawe nemisamba yajitamba Yesu natambira bona Olisa yatamba natamba Yesu natambira bona Yamawe natamba Yesu natambira bona bino byonna natamba Yesu natambira bona natamba Yesu natambira bona natamba Yesu natambira bona natamba Yesu natambira bona Olisa natamba Yesu natambira bona natamba Yesu natambira bona Busunju yatamba Yesu yatambira bona Katume natamba Yesu natambira bona natamba Yesu natambira bona natamba
natamba Yesu natambira bona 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 tambula Yesu tambula tukulabe engale samani tokelebera tugenda musala tambula Yesu tambula tukulabe Yesu tambula Yesu tambula tukulabe tambula Yesu tambula tukulabe tambula Yesu tambula tukulabe tambula Yesu iba mosteza bawe tugenda musala tambula Yesu tambula tukulabe Kwewono tambula namanyi tujja kugafuna tambula Yesu tukulabe kubanga kwewono tambula nemirembe tujja kugifuna tambula Yesu tambula Mukama mu Busunju tambula kwe tambula tukulabe Yesu tambula Yesu Mukama kwezi yake tuzimba tambula tukulabe lero tambula Yesu tambula tambula kabaka tambula tukulabe lero tambula Yesu wafe tambula Mukama tambula sebo tambula tukulabe nafe tambula Yesu tambula Emusimero tukayo Mukama tambula tukulabe nafe tambula Mukama tambula nemutwaliro laffe tambula tukulabe silawulira b'Oluganda tekamu amaanyi okwagala Mukama tambula mu bakyala bali wano tambula bakulabe Yesu tambula Yesu tambula sebo tambula bakulabeko Mukama ng'okola tambula Yesu tambula Yesu tambula ne mu bisomesa byaffe tambula abantu bakulabe Yesu tambula tambula Yesu tambula sebo tambula tukulabe tambula nemwana Mukama tambula lero tambula bakulabeko ng'okola tambula Mukama muweereza waffe tambula Yesu tambula tukulabe nga ukula tambula Mukama muwasomesa baffe
bakujereka tewafa tambula bakulabe tambula Yesu tambula Mukama ne mubamuzibe tambula Mukama tambula bakulabe abanga Yesu wali tebamanyi Yesu tambula Mukama tambula olwaleero tambula Mukama tambula tambula Busunju abasibe tambula Yesu waffe abalwadde bawonye Mukama Mukama tambula abakwetaaga batuukeko Mukama tambula Busunju Yesu tambula samula amaziga Yesu mu mbuto zaabwe tambula mu mibiri gyabwe tambula mu mitwe gyabwe tambula Mukama tambula mu balema tambula mu balwadde tambula eklezia tuukayo tukwetaaga Katonda waffe Mukama tambula abasobeddwa tambula Yesu tambula wali Yesu wano wali Yesu wali sikulira abange wali Yesu wano wali mukobole wali abasibe wali Yesu wano wali Yesu wali sikulira odemananyi oyo wali Yesu atambuza abalema wali mukobole wali Esaala wali Yesu wano wali Mukama wali mukobole wali eyabangula amagombe wali Yesu wano tambuza abalema wali Yesu wano wali aleeta emirembe wali Yesu wano aleeta essanyu wali Yesu wano wali abange akyuse naffa wali Yesu wano akyuse emitima wali mukobole wali Yesu wano abange wali Yesu wano mukobole wali Yesu wali Yesu wano ono wali Yesu wano abakoye wali Yesu wano abakaaba wali Yesu wano wali Yesu wano abakoye wali Yesu wano abalwadde b'essukaali wali Yesu wano abalwadde ba puresha wali Yesu wano wali Yesu wano atuyimusa wali Yesu wano akubagisa wali Yesu wano atuyimusa wali Yesu wano wali mukobole wali abange wali Yesu wano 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 Mukama wali Yesu wano wali Yesu wano Mukama wali Yesu wano abakimanye tuli mulamu
kabakimanye nga Yesu kabakimanye tuli mulamu kabakimanye nga eyimba kabakimanye sukulira kabakimanye nga Yesu kabakimanye tuli mulamu kabakimanye tuli mulamu kabakimanye nga Yesu kabakimanye tuli mulamu kabakimanye nga kabakimanye Yesu kabakimanye lero Yesu kabakimanye tuli mulamu ababuusabuusa bakimanye tuli mulamu kabakimanye Yesu oli mulamu lero kabakimanye tuli mulamu kabakimanye nga kabakimanye Yesu kabakimanye Mukama Yesu kabakimanye lero Mukama kabakimanye Mukama kabakimanye lero mu kifo kino bakimanye Mukama abalogo bakimanye kabaka abakoye bakimanye Yesu kabakimanye bakimanye Mukama kabakimanye lero Yesu kabakimanye lero Mukama kabakimanye tuli mulamu Yesu kabakimanye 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 uli mulamu kabakimanye tuli mulamu tandika okusitula essaayo situla essaayo tandika okusaba kuba engalo zonna bw'ositula essaayo kuba engalo nga bw'okoola Mukama akole waali wano abatudde baneetuyimirire abatudde ng'osobola okuyimirira yimirira tetwagala atumenya mu ssaala yimirira otandika okoola Mukama teweesiba mu kifo kimu osobola n'okutambulatambula okoola essaala y'omuse Mukama akole mu bulamu bwo tandika okwegayira owooluganda naddira buli ddogolo nakati tandika okufuluma naddira buli maanyi gonna amabiwe gali mu ddakiika eno yenna gwe baaloga mu ddakiika eno bayokola mu linnya lya Yesu aliko eddogo naddira buli maanyi gonna ag'eddogo wulira Yesu akulagira bayo mu linnya lya Yesu kusoma n'akatonda omulamu owooluganda ne bagambira kusaba yimusesaayo biraliko omusimu gw'obwavu mulinnya kusoma n'akatonda omulamu wonna wekuli omusimu gw'obwavu oba babaleta muloge oba babakolimira mu ddakiika eno neggulo gw'omusimu gw'obwavu wonna wekuli gusituke omuliro gwa Yesu gwokya omusimu gw'obwavu byonna ebitusiba mu ssaala ebitugayaza ne twegayirira nangira amaanyi ag'omuliro gwa Yesu mu ddakiika eno mulinnya kusoma n'akatonda omulamu byonna ebikusiba mu ssaala oba biva mu famire yewammwe oba biva mu ssaba lyewammwe nagira omuliro mu ddakiika eno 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 nagira omuliro gwa Yesu Kristo mu ddakiika eno omuliro ogukaka obutaali wano gwendagira mu ddakiika eno gwendagira mu ddakiika eno biraliko embera emibi bayo mu linnya lya Yesu akulagira bayo biraliko embera omubi wulira gwe sitaani bayo okumanya wakatonda omwetimbe ku mutwe omwetimbe mu lubuto omwetimbe mu kifuba bayo mu linnya Yesu kusoma n'akatonda omulamu biraliko omuzimu aliko olubaala lw'ekika kulagira okumanya wakatonda biraliko olubaala lw'ekika bayo sitaani totulwisa tetwagala kuwakana naawe wewanguladde ku musalaba tolina katebe wotula sitaani kulagira bakubaana bakatonda bakubaana ba Mukama sitaani bakubaana bakatonda ogwo omwoyo gw'okulemererwa waliwo ekyekikulondoola kikutambulirako buli kaseera mu ddakiika eno kiragiro okuva ku bulamu bwo
kiragira okuba ku baana bo, kiragira okuba ku mirimu gyo. Owooluganda weerwaneko mu ddakiika eno, weerwaneko mu ddakiika eno. Sitaani akusiba gwe ne famire yo, gwe n'abaana bo. Mu ddakiika eno weerwaneko, oliko omwoyo ogw'obulwadde obutaana. Mu ddakiika eno gulagira gukuveeko, gulagira gukuveeko omukyala gwe, gulagira gukuveeko omwami gwe, gulagira gukuveeko omuwala gwe, gulagira gukuveeko omwana gwe. Buli Yeekusumululwa n'Akatonda omulamu. Oliko ekyo ekikulondoola, buli kaseera kikulondoola, buli kaseera kikulondoola. Tolina kyokola, buli kyokola kyonna kikimira, buli kyokola kyonna kikimira. Nagira ag'amaanyi gonna kati mu ddakiika eno, mu linnya lya Yesu, buli kyonna kyokola kitabusimu omwoyo. Omuliro gwa Yesu Kristo, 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 omuliro gwa Yesu Kristo. Gutambula. Owooluganda gamu kugayaala, togayaala koola Omukama. Koola Omukama akuyambe. Waliwo omukyalo oli wano olwota ogwa mu nnyanja, olwota olinya olusozi, emizimu gikulinyisa olusozi, gyagala kusuula mu nnyanja, gikuza amabega. Buli wolota ebirooto ebyo ng'olwala, buli wolota ebirooto ebyo ng'odizibwa emabega mu byefuna. Nagira amaanyi ga Yesu Kristo, Yesu Kristo akwekwatireko. Ag'amaanyi agakussa emabega, ag'amaanyi ag'ebirooto ebikyamu. N'oloota emisota, n'oloota ng'ebintu bikukozesa. Mu ddakiika eno ndagira buli aliko amaanyi ago nga waliwo ebikozesa ng'abasajja, biveeyo. Buli aliko embeera, buli abaddeko embeera ng'emukozesa ekiro, Mwene Yeekusumululwa n'Akatonda omulamu. Nangirira omuliro, mu ddakiika eno. Nangirira omuliro. Mukama waliko olutali w'Oluganda, Mukama waliko olutali wano, Mukama waliko olutali wano, Mukama waliko olutali wano, Mukama waliko olutali wano, Mukama waliko olutali wano. Okuyimusa, okutaasa, Mukama atambula. Owooluganda saba. Mukama ataasa obulamu bwo. Bayibuli egamba nti akuwadde obuyinza obw'okusigukulula, okumenya, okusimba n'okuzimba. Nagira embeera eziri mu bulamu bwo zisigukulule, n'amatabi gaazo n'emirandira gaazo. Embeera ebadde ekufuukidde embeera mu bulamu bwo. Mukama mukaabirire, mugambe ssebo jangu onyambe, Mukama jangu onyambe. Sikulaba owooluganda. Mukama mugambe akutaase. Saba tewazze kutunula owooluganda. Weefeeko, totunulira basaba. Nawe saba. Saba Mukama akolera abaana bo. Saba Mukama akyuse embeerayo. Saba Mukama akyuse okubonaabonako. Waliwo ebikuba ku mabaati nga tobimanyi. Saba Mukama abitwale. Amaanyi weegali owooluganda. Yesu wali wano kw'olutaali. Yesu wali okutaasa. Nagira buli aliko amaanyi gonna ag'ekika agalondoola obulamu bw'okuva olwaleero gakome. Nkoola eri omuliro gwe yakoola. Buka buli omu alinya ku muzimu, buli omu aliko omuzimu, buli omu aliko emyezi ekika egimulondoola, aliko emmanda
simulondera aliko ebitenda mulinnya Ey'Okusumululwa Katonda omulamu biveewo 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 Mukama yimuka yimuka kabaka w'abakabaka yimuka Katonda wa Isirayiri yimuka Mukama w'abakama yimuka kabaka w'abakabaka yimuka Mukama w'abakama yimuka Katonda wa Isirayiri yimuka kabaka w'abakabaka yimuka Mukama w'abakama yimuka Mukama w'abakama yimuka Katonda waffe yimuka omusumba waffe yimuka abalaba baffe basaanyizibwewo yimuka abalaba baffe basaanyizibwewo Mukama byonna ebikuta obulamu bwaffe ebikuta amagenda gaffe ebikuta ebyefuna byaffe ebikuta abaana baffe bite mu linnya lya Yesu bite mu linnya lya Yesu bite mu linnya lya Yesu owooluganda genda maaso n'okwegayirira wabeerewo okusirikirira owooluganda nsaba osibiriza amaaso go yanjuluza emikono gyo nga tuyimba oluyimba luno nti Mukama yimuka lwana n'abo abalwana nange ng'owaayo abooluganda nze temuntunuulira bwe nkugamba okuzibiriza mma nkuyamba okwewala okutataganya ne neighbour bw'oba oyanga oyagala okutunuulira Yesu nze nvaako Mukama yimuka olwane n'ebyo ebirwana naffe yimuka lwana nabo abalwana nange Mukama gwe mulwanyi wange atambegerwa nze ndi munafu sisobola Mukama gwe w'otuli okwate engabo n'akagabo ogyonwanire yimuka Mukama yimuka bana nabo abalwana nange bana nabo Mukama gwe mulwanyi wange atamegerwa yimba n'amaanyi toli munafu tosobola Mukama w'atali mugamba akwate engabo n'akagabo ajja akulwanirire yimuka Mukama yimuka alwana nange Mukama gwe mulwanyi wange atamegerwa ndi munafu sisobola Mukama gwe w'otuli okwate engabo n'akagabo mugambe yimuka Mukama yimuka bana nabo abalwana nange bana nabo Mukama gwe mulwanyi wange atamegerwa ndi munafu sisobola Mukama gwe w'otoli kwata yimuka Mukama yimuka sikulira bwe mukola abalwana nange bana nabo Mukama gwe mulwanyi wange atamegerwa ndi munafu ssebo ndi munafu sisobola Mukama gwe w'otoli kwata engabo mugambe yimuke ku misimu gyonna
yimuka lwana nabo Mukama sikulira ndimunafu kwata uliriza kati sazaamu ebikolimo n'enkwe z'omulabe zonna era mu linnya lya Yesu tuwangula. Yimba nange sazaamu ebikolimo sazaamu ebikolimo n'enkwe z'omulabe zonna era mu linnya lya Yesu tuwangula. Twimbe ffenna sazaamu ebikolimo n'enkwe z'omulabe zonna era mu linnya lya Yesu tuwangula. Sazaamu ebikolimo sikulira bbe n'amaanyi n'enkwe z'omulabe zonna era mu linnya lya Yesu tuwangula. Yimuka Yesu yimuka lwana nabo Mukama ndimunafu sisobola kwata oli Katonda ayanukusa omuliro banja bakukoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro bwe tukusinza weereza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro banja bakoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro tulimusinza bwe tukusinza sikulira weereza omuliro. Oli Katonda naffe tukukoowoola nawe omukoowole ayanukuza omuliro ku mbeera zo. Yimusa eddoboozi lyo Oli Katonda ayanukuza omuliro banja bakukoowoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda wange ayanukuza omuliro bwe tukusinza Oli Katonda sikulira okeye mangu Oli Katonda bwe tukusinza muliro gwako muliro gwake muliro gwa Yesu muliro gwake muliro gwa Yesu muliro gwake muliro gwa Yesu gwako muliro ku bantu baffe musalelo gwako muliro ku ddogo gwako muliro
abalina ebizimba mu lubuto omuliro gwake gukoole gwake ku mirimu gyammwe gwake mu Parish eno gwako omuliro gwake sikulira ku mubiri gwange abalina kansa abasibibwa gukoole omuliro gwa Yesu abalina obucupa mu mulyango obufumbo bwange koole omuliro katandika okwasamya akamwa ko mu bigambo byo ng'okoola omuliro gwa Yesu. Simanyi wawe weetaga gukoola, gukoole mu bigambo byo, gukoole Mukama. Nyaniriza omuliro ku mutima gwange, nyaniriza omuliro ku mutwe gwange, nyaniriza omuliro mu lubuto lwange, nyaniriza omuliro ku bigere byange, ebigere byaka omuliro buli wobitambuza. Kati koola omuliro gwa Yesu Kristo okuva ku alutaali kubisisinkane. Koola omuliro ku baana bo, koola omuliro ku baana bo, koola omuliro ku bizinesi yo mu dakiika eno. Owooluganda aleekaanira waggulu ng'okoola omuliro, koola omuliro, koola omuliro. Bw'abadde afuna ssente nga zikuyita busi mu ngalo, koola omuliro mu dakiika eno, koola omuliro mu nnimiro yo, koola omuliro gwa Yesu Kristo, koola omuliro ku ddogo lye baakuloga, koola omuliro ku ddogo, koola omuliro, koola omuliro ku ddagala lye baakusala ku ngalo, lye baakusala ku lulimi, lye baakusala mu mugongo, koola omuliro ku nsiriba, koola omuliro mu dakiika eno, koola omuliro ku lubaale lw'ekika, koola omuliro ku bisamba, koola omuliro mu dakiika eno ku bazzukulu bo, koola omuliro ku baana b'abatakulaakulana, koola omuliro ku Uganda yaffe eneetabuse, koola omuliro mu Parish, koola omuliro w'oluganda, koola omuliro mu dakiika eno. Buli aliko amaanyi amabi agatali ga Katonda, wulira omuliro gwa Yesu Kristo gutambula, wulira omuliro gwa Yesu Kristo gutambula, wulira omuliro gwa Yesu Kristo gutambula. Waliwo abalina enviiri nga zibasiiwa, ekintu kyakuyimbira mu mutwe mu dakiika eno. Koola omuliro ku mutwe ogwo, koola omuliro ku mutwe ogwo mu linnya lya Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Yesu atambula n'omuliro gwe, Yesu atambula n'omuliro gwe ng'ayokya buli mmeesona, Yesu atambula n'omuliro gwe ng'atukuza engaleeso, Yesu atambula n'omuliro gwe, Yesu atambula n'omuliro gwe, Yesu atambula n'omuliro gwe, Yesu atambula n'omuliro gwe mu dakiika eno. Owooluganda koola erinnya lya Katonda n'omuliro, ayanukuza omuliro. Is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Call upon that fire. Call upon that fire. Call upon that fire right now. Buli aliko amaanyi amabi, omuliro gwa Yesu. Okumanya wa Katonda, okumanya wa Katonda, okumanya wa Katonda. Omuliro gwaka mu dakiika eno, omuliro gwaka mu dakiika eno w'oluganda, omuliro gwaka mu dakiika eno w'oluganda. Buli awulira eddoboozi n'amaanyi gatambula, omuliro gutambula mu dakiika eno. Waliwo amaanyi agakusinkana mukyala gwe, waliwo amaanyi agakusinkana musajja gwe, waliwo amaanyi agakusinkana byonna ebyasiba obulamu bwe, waliwo amaanyi agabisinkana mu dakiika eno. Omuliro gutambula, omuliro gutambula, omuliro gukujjayo mu nnaku, omuliro gukujjayo mu maziga, omuliro gwa Yesu Kristo gukujjayo mu nnaku, omuliro gwa Yesu Kristo gukujjayo mu maziga, mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amaanyi gatambula w'oluganda, amaanyi gatambula w'oluganda. Tozanyisa dakiika eno, eddakiika eno olw'okwenyesebwa, eddakiika eno olw'okusumululwa, eddakiika eno olw'okwenyesebwa, eddakiika eno olw'okusumululwa, eddakiika eno olw'okwenyesebwa, eddakiika eno olw'okusumululwa. Mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Omuliro gwa Yesu Kristo gutambula, omuliro gwa Yesu Kristo gutambula, gutambula ku baana bo, gutambula ku bazzukulu bo, gutuuka n'ew'omu nju, byonna ebitali bya butuukirivu bivaayo. Mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Omuliro gutambula, omuliro gutambula, omuliro gwokya, omuliro gwokya.
Tompitanga kumulo kozi nakukola nabochanira namocha tompitanga kumukama Ai Yesu nga kukola Yesu nga amara Yesu nange etopitanga konse Ai Yesu Yesu wange Yesu nange Yesu nange Ita Yesu Ita Yesu okole mangu nawe Yesu Yesu nange oh ita Yesu ita Yesu Kukola Naocharira abalala Ita Yesu Ita Yesu Yesu Chitiwa jangwenu jangu jangu moyo jangu jangu moyo jangu ubulamu bwaffe jangu moyo jangu
w'ekitiibwa Mwoyo w'ekitiibwa w'ekitiibwa Mwoyo w'ekitiibwa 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 atukuyita w'ekitiibwa mu mitima gyaffe w'ekitiibwa dakiika eno w'ekitiibwa Mwoyo w'ekitiibwa atusinze w'ekitiibwa mu bakyala w'ekitiibwa mu baami w'ekitiibwa mu bavubuka w'ekitiibwa w'ekitiibwa Mwoyo w'ekitiibwa yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyamba yegwatuyamba yegwatuyikusa yegwayimusa omulamu Mwoyo yegwamuwonya Mwoyo yegwamuwonya Mwoyo yegwamuwonya Mwoyo yegwamuwonya Mwoyo yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyamba Mwoyo yegwatuyimusa abakulu Mwoyo yegwatuyimusa yegwatutaasa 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 wewe ekitiibwa wewe ekitiibwa wewe ekitiibwa wewe ekitiibwa wewe ekitiibwa Mwoyo ntwala nange Mwoyo ntwala okunamulondo ya taata twala Mwoyo ntwala twala kwetanga twala wale ebirungi twala wale okusinza twala Mwoyo wa Mukama Mwoyo twala Mwoyo twala Mwoyo twala Mwoyo nyemusa Mwoyo twala twala Mwoyo sangula amaziga Mwoyo sangula amaziga gange gamba Mwoyo akutwale kwaniriza Mwoyo mutuukirivu jangu otujjuze emmeeme zaffe jangu ojjuze emitima gyaffe jangu ojjuze n'okwagala kwa Yesu tujjuze n'amaanyi ga Yesu tujjuze n'okubeerawo kwa Yesu Mwoyo mutuukirivu Bayibuli egamba tobeera mu maaso ga Katonda nga n'okusinda osinda weegayirira ku lwaffe kwaniriza Mwoyo wa Mukama kwaniriza Mwoyo wa Katonda jangu otukozesa eby'amaanyi Thank you Jesus Thank you Holy Spirit Thank you Holy Spirit Worship you Holy Spirit We give you thanks Holy Spirit
bwembanga sirina ssubi mwoyo bwembanga sirina njagala mwoyo ne bwembanga peddemu essubi mwoyo abange bwembanga sirina njagala mwoyo omwoyo omwoyo mutuku jagweno omwoyo wa Mukama imba omwoyo omwoyo jagweno bwembanga sirina mama kusi bwembanga sirina tata kusi bwembanga sirina mubezi moyo bwembanga simanyi kusinza moyo yimba omwoyo omwoyo jagweno yimba omwoyo kwaneza moyo mutuukirivu kwaneza moyo wa Mukama kwaneza moyo wa Katonda kwaneza moyo mutuukirivu tambula mu baana b'omwoyo wa Katonda okola eby'amaanyi tambula mwoyo mutuukirivu ng'okyusa emitima gyaffe tambula mwoyo mutuukirivu ng'okyusa endowooza zaffe tambula mwoyo mutuukirivu ng'otukubagiza tambula mwoyo mutuukirivu ng'abalwadde obawonya ne waka gye tutalituukayo ne ku baana baffe abali wano n'abali ku masomero bakwateko tambula mu Parish yaffe eno tambula mu bwana mukulu tambula mu curate tambula mu brother tambula mu bakozi tambula mu ssomero lyaffe tambula mu tekiniko yaffe tambula mu ddwaliro Mukama tambula mu ekereziya gye tuzimba tambula mu bantu bo wano be basabira n'abataliwo mwoyo mutuukirivu tukwetaaga oyongera okutambula tambula mu ndowooza zaffe tambula mu mitima gyaffe tufukire ekikubakizo tufukire obuwanguzi tufukire amaanyi webale Mukama webale kabaka abakabaka byonna tubisabye ne tubyebaza mu Kristo Yesu Mukama waffe kama mukubireko mu ngalo yomeramuko engalo mugambe lebale Yesu kutendeeza Yesu kama lebale Yesu kutendeeza Yesu oluganda tuulako wansi jukira lyesanyu ly'emyoyo gyaffe naye ekisira byonna kwekubeyo kumpi nawe teri kigambo kyasanyu nakitawo kiterevu teri nyema komerevu
Tate Nema Yesu Nolulitiro Nyumya Nenyukuta Tetegeza Ageza Yeka Yesu wali omagala nandibadde sisobola kunyonyola Yesu wali omwagala osasira owulira akusanga Yesu bera ngaboliba mugweweka emirembe nemirembe. Yesu waffe omulungi ali naffe ate abadde naffe obudde bwonna okuva gye tutandikidde olunaku lwaffe. Mukama tuli wano mu maaso go tubaddewo okukuddaabiriza kubanga wayagadde tubeere naawe olunaku luno olw'olwaleero. Mukama tusiima omulimu omulungi gw'otukozeemu ate gw'okyatukolamu naddala ng'ogenda okutuwa omukisa ate n'okutweyoleka mu kitambiro ekitukuvu eky'emmisa. Mukama tuli wano kukwebaza, tuzze wano kukutendereza, kukugulumiza kubanga otwagala nnyo. Kiki kye tuyinza okukuwa okukusiima? Mukama siwali okujjako okubeera mu maaso go ne tusiima ekyo ky'otukolera. Tukwebaza kubanga akadde kano gwo katuwadde okubeera naawe n'otuzzaako ebbali tweyongera okukutegeera n'okusisinkana byonna by'oyagala tukole. Weebale Mukama olw'ekigambo kyo kye tuliisiddwa olwaleero, kye tuyigiriziddwa. Mukama tusuubira tikiyinza kutuleka bwe kityo. Watugamba ekigambo kyo kiringa enkuba kasita eva waggulu n'etonnya ku ttaka. Mukama ettaka eryo erikyusa terireka kyekimu. Tusuubira ekigambo ki kye tuliisiddwa olwaleero ky'otuwadde ng'otuyita mu njigiriza zibadde nazo kituyambe mu budde buno obw'ekisiibo tweyongere okukutegeera n'okukumanya
okukunoonya ate era n'okukusanga. Kkiriza okubeera naffe mu maka gaffe, bwe tutambulira mu nguudo zonna, ku mirimu gye tukola, mu nnimiro zaffe ze tulima, byonna obiwa omukisa, naffe otuwa omukisa. Emikono gyaffe gibeere gya mukisa, na byonna bye tunaakola bibeere bya mukisa. Weebale Mukama olwa byonna by'otuwadde. Weebale Taata olw'omukwano gwo. Tusiima nnyo, tusiimira ddala. Ng'akabonero ak'okukwebaza tuba tufukamidde mu kaseera kano mu maaso go, okulaga omukwano gwaffe n'ebigambo ebiseeneekerevu ebiwoomerevu by'otuwa bye tuleese ng'essaala ey'okukwebaza. Twongera okukusinza Katonda waffe. Tetegeeza ageza yeka yamanyo Yesu bali omwagala Yesu bera ngabolibe bera yafe mugweweka tujaguze emirembe nemirembe mugweweka tujaguze emirembe nemirembe. Yabawo omugati okuva mu ggulu twegayirire. Ayi Katonda, gwe yatuwa essakalamentu ettukuvu ennyulire eryewonyezebwa, tulyoke tujjukire okubonaabona kwo, tukwegayiridde omubiri gwo n'omusaayi gwo okubissaamu ekitiibwa, tufune ebirungi ebiva mu kutununula, gw'awangaala n'olamula awamu ne Paatiri ne Mwoyo Mutuukirivu, Katonda omu emirembe n'emirembe.
Katonda agulumiziwe, erinnya lyetu ligulumizibwe. Erinnya ligulumizibwe. Katonda agulumiziwe, emirembe
Kama tumukubireko mu ngalo nga tumwebaza olw'okubeera mu ffe.